Wasizo tia omulunji amplilisa webali kwe kumida ku Pressure Media TV kwe atana waku subscribing agenda maso subscribing nsobole okwongera ya maundi ya kafe agi entertainment isa kuna gaga sputsinga sange ku pressuremedia.com wali amaulile amalunji atena amanyugu enyo gota sanyo kula wikanga muganda wange mwenye naze ogenda maso osuwe kutumide kugwenye komite in Dubai kata Saudi Arabia umani yunaji usizido kula wikanga utuuli lizajewa webali nyo webali lidera nyongiro kutegeza nti omu kubala muzi abakulu amanyikitwa nga Andrew Guti mwela likirivu nyo uluvanyo wa US okula wikanga ya sako kandiho evumbu watu ya video nategeza nti na ye awulira mwela likirivu nyo mumutima gwe yandibanga na ye yomu kwabo abagenda okula wikanga batere wako evumbu nyongiro kutegeza atera okukakasa nti US uluvanyo wa kuteka kukandiho evumbu ya fayo netekeza nti echai na yu awantu kumi na babiri mu Uganda abali mu bifo ebyenjawulo ebinene nga mu polisi n'ebifo ebirala ebyenjawulo ebisaba byagala okulabikanga egenda maso n'okulabikanga esako evumbo nga mwe muli omwami ono Andrew Guti bagenda kulabikanga naye bamusako evumbo naye bakyakiteesa ku ye avuddeyo mu bwangu ddala niye nalikirira nagamba bannange obujjanjabi mba nabufuna wakubanga ye obujjanjabi bwe tabufuna wano mu ggwanga lyattu Uganda alina kufulumamu wabweru kubanga obulamu bwe nabwo si bulungi n'omulundi n'ogumu kyenjagadde okutegeeza otegere muganda wange gwe ampuliriza ali mu nteekateeka za kulabikanga Olivia Nalutaya Sako ne Yasini Machete bano abaana ba Nuupu bwe yagenda maaso bw'atyo n'asibwa oba n'ateekako emisango egitali jimu ya video nategeza alimu teka teka ya kula wikanga na tela abachayo basobolo kuvayo omukulu ono bingi byazakola na dala kusaidi ya National Unity Platform agenda maso na wayo abana ne baba siba atela ne bavundira mukomera nga tewali neche bakoze omwami ono Andrew avuteo ne hila likira na gamba banange US labika nange ngude mwege na kula wikanga na tena nge enteka ko evumbo oluvanyuma lw'okuteeka ku kandi ho evumbo nja kuba natera nkutegeeza kiki ekidirira kiki kyagenda okulabikanga natera akola agenda kuba chai Olivia ne Yasini oba agenda kubireka nja kuba natera nkongera naye kinyaga dotegere naye Andrew Guti mwela likirivu nyo Orenso ngeno yokulabikanga nate US yandi musako nayo evumbo kubanga ateye eweru jafuna obujjanjabi kubanga obulamu bwe alwana n'endwadde nyingi nyonyo mpitiri bo ezimu sumbwa anze asiba abana bwe batyo ku orders ze ne baba siba atera ne bavundirayo mukomera nuri nsonge iyo naye mwe nalikirivu avuti ona gamba ayagala kulabikanga na te aine ngeri jaterezamo ebintu bino nja kuba nkongera mauli gafe amala manji tusubwa we kumire ku Pressure Media TV kanzije.